Rwanda lifestyle amanya azisinga wamu nishit. Mwewa de kuraba kusano kugoberere mpozi na zikula tuwa tele deyo. Na tera tole kila kusaya chenye nyente we. Atutenda chima uchara amanyi kituwa nga arresti. Yee. Kuse ne muganda we wamu ne muwala we. Kusumulo kuraba nga watu wenda toko tumanele security wa ufanyima. Tumutuwale na mugongo ya agenda wa kituki. Kale. Mwewa de kuraba. Seka wali musajja damwe chibuzo. Seka wali musajja damwe chibuzo. Oyine myaka emeka? Mama jaje. Ah. Eh gwa mutebera. Oche myaka omusajja. Yogera ninana mwe bibi, chinacho chikwe. Oyine emeka ka? Oyine emeka. That's what I'm talking about. Many years, son. I'm going to go with it. Ugandan lifestyle amanya nze segala munishiti nga kusaidi yange yakono nako mama wafe omulungi chara reste ate kuyeddyo ninako muganda we manikidwanga mama Diana oba mchara Diana nita mama Editha mama Editha oba amanya ge dina aha ye dina sinje dina omuchara kale lero ndi na mama wange nze nkuita mama kali mbadde manyo yagaragana nkuita mama ne kirenze cyane cyange cyikuru nkuita mama irebe namena tweyanziza byo tukoledde era kulikayo mvudeyo bambi soka we barukunchima soka osibule kwabo boleseyo ko kimanyo inayime kwa basibule obamba buze kale babuze ko wacha manyo wabasibu. Sawa. Just ka surprise. Kwanga sawa. Yeah. Vyona. Zoka kubuza ko
mikwano jange ba house managers eh hey, manager baramba awo ba house managers mikwano gwange kayaga sumaya kutukugeyanga fena ne wabayo na bukera mungu ya kuchachi na yetu kugeya birungi bambi ndabiri wa mwanango mukuru tukugeya birungi byoka ndakiri wa mama just talk tusanyusa okutusanyusa ngeri jensalamu ngeri jotusa in any way otusanyusa mwene any way kwanga byokora bitunyumira mu bufunze ndi musanyusa inze ne kayaga sumaya uh-huh. kubanga bwemba bwansoko kalaba angamba reste wamulabye segawa ngakola ki ne mugamba rusi bwemba njagara anzirire mu mugamba samulabye naridamu nanyumiza nga nakola byaone tudamu ne tusekawo ya ne tunyumirwa ne chumba na chitambula ne chitambula ne luziba okay then ne ntumirako nabukera anet ne ntumirako Balisa Sylvia ne ntumirako Katusime Caroline ne ntumirako ne muwara wange naye jali gwenzalira ddala ya komkama charity ali myaka emeka abiri mukaga mubadde munsi yemu tuli fwena munsi yemu okay naye ali Jordans and RS ne ntumirako bangi naba mu rusanyu linji ebigambo bimbuze bugamba tubatwalire wangu ba house manager bwa house manager zibona bona yenaje muli yenaje muli mbatumideko okay ate mbagala nnyo naye munsonyu esabagambye just njagade bakubako ka surprise bakulabireyo bandabireyo banyumirwe bamanyentu watuka ya ate nsabane mukama katonda nange bwe baba batulaba era na eno gundi ya fena ye banyumire nga bwe tunyumirwe zabalala of course kubanga tunyumirwe zabalala sicho kati mukyalani ababuuzaako amanyi nze ayimsibwe reste ababuuzaako ngenda kuva ono nente eh mukyala munyankole ya ndi mukyala munyankole mbaga mwene nti bannanga omuntu akasuka lukasijinja wewe wewe waffe nzagena ne bananyinizo ya muti mwali bananyinizo twalabira okay ya obadde mugwanga ki mbadde Saudi Saudi eyo mama maze emyaka emeka maze emyaka esatu n'emyezi etaano guno gw'okkumi gubadde gwakutaano contract ebeera ya myaka ebiri ya ebeera ya myaka ebiri naye bw'oba okolagana bulungi ne baboosi bo kati nze buli lwe mbadde mmalako contract nga bambuuza rest tukyakwa in fact kasita balaba ntandise ku bbanga eddala tulinamala emyaka ebiri nedda njogeddemuuko bubi bwe nali ngenda kumala emyaka ebiri bantandikirawo asobola okunywa mukatono kuba ennyonto numira kumukumu nywako aha ne bangamba lesite onootwongeramu twongeremu omwaka ne mbagamba mbongeddemu emyezi mukaaga emyezi mukaaga bwe gyagwako nali in fact nga njagala kujja nali njagala kujja ne nkola ki korona najja nenkolagana nange nenkolagana nabo kati waffe tuteesaganya awo buli lwenteesa nabo akama yange bagenda ne bajongezaako yendaga muntu ya fact njina okay bajongerako ebbanga katona akyaliwo bajongerako ebbanga ya bwotyo n'ovuga emyaka esatu nenvuga emyaka esatu n'emyezi etaano guno gwekumi gubadde gwakutaano okay ya kati obadde okola mu famire mama y'abantu bameka famire ya okusooka mu myaka gira ebiri nali ndabirira mukadde mukyala mukuru ngaali myaka ngemeka
kuvare na gende bagamba ina chinana na yekaka chinana. Eh, hey, wagenda ali mu chinana. Nera chali mu chinana. Nera chali mu chinana. Ya kati sobora kugamba myaka je. Okay. Emitufu kubanga sijimanyi. Ate kanu kekachi. Kadie. Ni kadie. Oyenda kama wakake. Neda mna. Kanka mwewe rukujako mwa baba batu wako. Kubanga buli bubiri bwoka. Yeah, ati ngenda katusa mama mbutongole. Kulaba bulijjo. Lero kanka mwewero mwana wange. Oyinawe wekenge bibi. Bismillah. Kanka mwewero. Mama kwa kutradize bwa mwana wafe. Kubanga mutono. Tugendera wompola mpola banange. Mbuoma. Banange nga buzamu msaji. Boye kawe bugenda nokungeza. Bunoza tebugenda kungeza? Buja kusala. Hey. Kati aha mama. Obadde wakangu labirira mukati. Eno ye nkama. Ebere efanana bweti. Nekatate bino bichi. Nina konsome mwe bigambe bibiri. Ye ba kanu kavera bibaji sibako. Ndaba byaluwala. Ndasobara jitegera nga okuja ko jitande mu computer ne kuletera. Kingdom of Saudi Arabia Ministry of Interior. Yeah. Hey, yeyo. Kateno nzena kateno contract yange ya kubiri. Katika na wakantu baka nkwalira mu 2015 ndo zolawa na rinja alimuto. 2015? Ya, lwe nagenda kucheyo. Kati, obadde... Nzi Eva, ndi mufamile emu. Contract namba jimaze kuku, mkado wa wachusa muko. Kati ndi mufamile emu. Lwe na veno. Natukira, kati ngabu umanya abawara bube wasa. Bewa samu. Bewa samu. Okay. Obitegedde ne bwe sokugira yo bewasamu kati nasanga mama wa omusajja nga bwa abasajja babeera n'abakazi bangi nga mulimu omukadi nga alina abaana be nga bawo naye bawo badde manya abakazi eyo be bafuga ekyokufuga nze sikimanyi kubanga wa omukazi yasalawo. Eyo edyo teeka lyabwe ndoza kabaka waabwe yali bawaye enkola yaabwe. Kubanga abasajja beera abamu bagonvu. Abakyala baki bakambwe. Naye obukambwe bwabwe baba babwteeka ku nga tebaagala tubamanyiire. Bekyefuula bwefuuzi. Okay. Nze nakiraba bakyefuula bwefuuzi butaagala omwemanyiize ndowooza kwegamba abeere abaavu. Abeere ng'atiika. Okay. Naye nabo bw'omutegeera n'ogamba kati ono akyekoze. Womukaliramu ki ekibaawo? Naye akakkana muko. Kituufu nze nakalamuko. Ng'okalirako oyo mukadde lwaki si ku baana abato? Omukadde ne bwankola atya? Mulaba nga bebi. Atunga ndi wa myaka 8. Yaruzinga memory. Yerabira. Kyetwandiyisa amnesia. Ndowooza. Siri mulungi wa bitabo. Kati omukadde oyo gujje natuukira najja n'afa lwe nafa ne banga mu famire ye. Oyo mukadde gwe wali ogenza okulabirira ow'ekinaana gw'oyogeddeko oba ono mulala kati mu 2015 nava Uganda nga ngenza kulabirira mukadde ekyali wakati kuba emyaka 6 ewamu naye nga ngenda nkomawo wali wakikubako dda
Yeah. Eh, 2015. Nzija bwempumuramu. Eh. Mm. Kati aha wasuka nolabirira omukadde. Yeah, nimukola yo mwaka gumu kitundu na jana afa. Bam, lekitaro. Eh, yali bubi, yali mulwadde. Mm. Na afa kati lwe yafa. Mm. Nze nali nkyayagala okukola. Mm. Ne bangaba mu family emwendala. Mm. Ne njikolamu omwaka gumu. Mm. Sija ebiri kitundu. Mm. Ne nkomawo mu 2018. Mu Uganda? Yes. Mm-hmm. Natuuka eno mu 2018 nga rumu first. Mm. 2018. Nzijukira. Eyo ojukidde wama. Mm. Ne mpumulamu ne nzirayo mu gwakutaano. Eh. Mm? Mu famile eyo yemu kati ye famile bya kutesa kati togerera mu company wa wadada yo nze company ne kigendera mu rundogo yeah ogwo kubira wali osigaza contacts za abantu abaka office mu famile anti ngabo yenkugambye mm. abawala bubazibu mm. naye za abange bendi mu chemba agara ko tebakola mm. tutesa Mm. Bagalamba ungeremu. Kati lwe nagamba omukadde lwe yafa ne banga bawalala. Sali nga sekere lwo kuwona anywa akantu ama tugende mama. tugende. Yeah. Gundi omukadde lwe yafa ne banga ba mu family ne nkikola mu mwaka ne nkomawo. Mm. Kati lwe nakomawo ne mpumulamu nga amanyinzira wa mukama wange oyo gwe nakolera omwaka. Okay. Katirwe natuka iyo nasanga sister oyo omwami. Mm. Nga yafumbirwa omwami kati ngo yo mwami mm. mama we taina mukozi. Mm. Kati oyo simanyi obambye ogere enti abana. Mm. Kati nenzira nenzira mu kukorera omukadde oyo. Mm. Omukadde oyo mm-hmm. gwe jenvudde kati. Ngabera ne last born we nga ino omukyala na n'omwana omu by then okay lwakuba kati yabadde ya zaalo w'okubiri mm. so ye family y'abantu bameka bana mama omukadde mm. ne mutabanye ne mukyala we mm. basatu nange waakuna n'akabebi kaabu si be batano kati gwe oyogedde ku ky'omusajja okuba n'abakyala ab'enjawulo mm. ani yayina abakyala ab'enjawulo Erije nasokera mm. naye nga bona bamu kati nasif brother wo mm. ono sister wo nze ndi sister wo mm. kati ngomo tuina mama nga mm. mama wafe kati najanga mukadde mm. kati gwe nga gwansa sura gwe mutabanyi wa mama eranza wali nokusasura nga mm. gwansa sura kati mama obwafa mm. Nombuzo chayagara kukoro bankuze Uganda. Mm. Nkugamba nchayagara kukora. Mm. Katigwe nombuza mba brother, mba mm. step brothers babarala. Mm. Ositege de kati burunji. Burunji nyo. Katiba step brother, nompa mu step brother wo munga mm. ayagara omukozi. Okay. Ne mukorera omwaka, ne nkomawo. Mm. Kati okukomawo wa step brother wo. Nampa sister wo. Nompa step brother wo. Mm. Nampa sister we. Mm. Nga ndi ngenda kukolera mama wa kati muganda wa mama wa tata wange we bito we bibadde mm. kugumulundi okusembe yo ngoddayo mm. kati oddayo owa muganda wa mama wa mwanyinaze yes aha kati nga nkolera bawe nga ngandabirira mama wa mwanyoko bikusobedde kati kaka Mwanyi nasi wo. Kati, mama mikusobedde. Kati, ogende Saudi. Chicha wenyumiriza mukole de Saudi. Ah, mubutufu, brother Segawa. Wanji. Oyu sister wange, nali mukoyeza. Nali bubi Segawa. Mm. Hmm? Ani mukuru? Ono mukuru wange. Hey. Yeah. Nalibu oche ekigambo nali mubi mubanda oba wali bubi embera nga mbi nali manyi wali mubanda aha embera nga mbutufu tesanyusa nga newo okusula nga si chainawo yes towakana nengo ina abana bange nga bali ne daddy wabwe Ochitegera. Burundi. Nze nali naye twali twayawukana. Bambi. N'omwami. Okay.
Naye okwawukana kwaffe wadde twayawukana ne tusigaza maama w'abaana ne taata w'abaana. Abaana basigala nga babagatta. Nti mukubira abaana bali batya. Aha, n'okugendayo nga ngendayo. Mwami oyo bambi twayawukana ne omwagaliza bisima. Naye anjagaliza bisima. Okay. Ekyo nakyo nti mwagalira nnyo oyo mwami. Bambi. Kubanga nze sirabangayo omusajja gwe mwawukana. N'ofuna obuzibu. N'akuyamba. N'omukubira essimu nzi sibiraba naye neewunya oyo taata w'abaana. By the way, nice to be there. Mbadde mbyemanyiko nze. Sister Dina wali okirabyeko. Nabo mama wafe bwe yafa. Oyo musajja basoka kutuwa sente zitandikirako. Era abeerawo. Emitwalo 15. Amangu ago mbuzi amangu yatoka n'agamba kati nze sijja kusoma kujja kangezeeko ndabe. Amangu mwangu kwegamba. Waliwo mukwano gwange ye kasitama awukana yabikomye. Era gambirawo. Munange oba Katonda yabikola simanyi nakata kube simu nabera nga atunyonyola nze kati ndi guno NS 2021 naye ukana naye katugenda myaka ebikwanga na fightu Sudan siwe kiri myaka abiri 20 myaka abiri mugumu nga mwawukanye nengo musajja acha fayo joli era nafuna ne accident namale miezi mukaga nga sikola nga yampereza cent te yawaso mchalo mura. Busa ya sister wate ya wasi. Aina. Aina. But he has this thing. Aina chintu chino. Owa owangu. Owa nchi. Aina chini chiba itajova toyombye. Na inga tuwa yomba munga abamu. Na ine tubimara. Ne tubimara. Okitegedde nabimara naye nabimara. Era n'okuzaala ono omwana yeyangamba naye mwana zaala yokata abaana babiri bakumara. Ani yakugamba? Ye. Nga temunaawukana? Nga twawukanye. Yalaba nno byendiwo bw'omu. Nangamba naye mwana mama Charity zaalayo. Naye nasika. Never kati bwe nkijjukira lwengamba naye ono musajja. Ndoza waliwo ekirala ekyatwawo ekitali kitali. Naye nga yalanjagala. Ono omwana mwamuzaala mwawukanye? Naye era asobola n'okugulira ono omwana engoye kubanga n'ono omwana muyita taata. Agamba ayina bataata bangi. Omwana weti taata we. Okitegedde? Ono omwana naye mwana w'ono. Taata wo wamulabye. Naye taata w'abaana bange bano abakulu. Ono sise ne mukulu we ali ebweru. Oyo taata n'essaawa zino bwe ngamba ne bwe mukubira akasino ngamba. Omwami oyo. Yakugamba ozaleyo omwana. Yangamba. Naye nga tomuzaalira ye. Uh-huh. Basi nkitegedde bulungi nnyo. Yagamba nti funayo omwana. Yangamba mwana kati ojja kubeera n'abaana babiri abo bokka. Ye yali yayongera ye eri gye yali. Yazaala. Ng'omusajja. Yazaala naye sikiina mu buzibu ate naye tanyinaamu buzibu. Kale. Kati ono ye baby waffe from another father. Another father. Oh, how are you? I'm fine. Ngamba nyo luzungu. Okay, katika kati obadde okyangamba bye wenyumiriza mu kyeyo. Bye neenyumiriza mu kyeyo. Sitoma. Sina kye nakoze. Eri contract nagulako property ya miliyoni. Ya miliyoni 11. Neegatta n'eba sister bange. Netunovating enyu in fact nesutereze nyumba ya mama waffe. Negatta nabo sijagamba akali awamuge galumenya ya sijagamba nze hand in hand yes we shared then no kusasura tuition nali nsasurira bana tuition kubanga walere abakuru ono omukuru ono yeka oli kubanga yafumbirwa nga era ndabirira nono nali namulekerawo sister wange nga zasasura school fees kati aha oyogedde ku ebyo tewali kirala ng'oggyeko poloti nayo kulabirira abaana tewali kirala. Okay. Kati olina suubi eriddayo maama. Of course n'etiketi njiina. Maama. Omwana nakukkiriza okuddayo. Abaana. Kubanga ndaba essanyu akulaze lingi.
ye ori ye tayagala nzireyo naye nga nyina okuddayo Segawa kati obuddayo okunoonya ki olw'ensonga ye ssente sente nja kuddayo ali ogenda kudda mu famire yemu yes ne tiketi njiina njikulage tiketi yawo kati omwami yaana akukkiriza okuddayo omwami oyo nga bwe nkugambye yanzaalamu va ku olyo abakulu ono nekiggwa ya nekiggwa aha kati opulaninga okuddayoawo biki byogamba nti mbutuufu bino tebiwedde neetaaga obimaliriza tebiwedde saawa zino nzisiina just mbadde nkola akasente kange nga mpeerezaako abaana bange gwe nsobodde okuwaako nga n'olusi mpaddeko mami wange nga katonda tanaba mumutwala akalala nga nkatereka nzije nkeetetenkanyize kale ekyo kirungi nnyo kusoomoozebwa ki kubadde osinga osanga ng'oli mu kiyumba eyo okusoomoozebwa okusinziira nga bwe nava ne Uganda okusoomoozebwa mbadde nkula nga ngamba Mungu obiraba bibyo bize gwamanyi oyo mukadde gw'obadde olabirira abadde takusumbuwa ansumbuwa ne kati naye nga sibiraba nga nsonga kati omulese emikono gyange natufunyeyo omukozi wagenda okukola emyezi ena naye nga munauganda muna Kenya ate wamala agende gyebali abakozi be baggula oba oyagala wa myezi ebiri n'osasula ku office ngo bw'omala emyezi ebiri n'omuzaayo kati nze owange baamugula myezi emeka ogenda okumala eno yes. Okay kale omukadde oyo biki oluusi byabaddenga kwanoga naye mu butuufu omuntu ono wadde asiimuuka obwongo kino kyakoze ekyo kinyiiza omukadde oyo mu butuufu abadde ankola just okuyomba n'okungoberera nga ngenda kunaaba tulina bathroom emu n'abeera ku luggi kati natandika okukuba oluggi nga mpita ng'agamba gw'oliwo anti wen anta kubanga maze emyaka esatu takutte linnya lyange satu n'emyezi anti wen oli ludda wa kyokka nga n'obwemusiibula nti maama kangende naabe nzuno ngenze asituka wabadde n'ayimirira ku luggi naye nga n'olusinsekaabaana bato era alinga mu mbeera z'abaana abato kati ekyo nga olusi kikulako waya kyasooka okunkuulako waya nga kati olaba bw'oba okola mu ngafe abalabirira abakadde ebiseera ebisinga batabanyi be bajja waka kati nze nga ntya mujjawo omukadde nga gwe ntya n'abaana be nga bayinza okulowooza bawulidde omukadde ampita oba ndi ne batabanyi be ebyo nga byeneeralikirira okubeera nabo nti bentudde nabo oba tulina kye tukola usorolira n'abasajja b'ebuwarabu anti kati nze nyina chance chance etya engeri gye mbeera waka bw'omu n'omukadde kati bo bali beekolako security balingiza ne kati lwaki oli abakuteeberezanga batiri baana bato yes si basajja bakulu batusinga nange bansinga abaana b'oyo omukadde kyogamba bakoona emyaka enkaaga wali ono gwe nali ndowooza nti mwami we gwegambanga yakula okwenkana negundi ne maama omutwe enviwi bino nvi okay kati kaakati kwoko kw'okusoomooza kwa wadde okyasinza okufunayo ekyo kyasooka kunkuulako waya kubanga abantu bano nebwakulowooleza obulowooleza newaloota infact nebwaloota naye oba
nebwarota asobola kukola ekibi. Yeah. Okuroto bros. Okay. Abako obubaka bowereza ba house manager bo wolese yo batusibula kwasagala kukoya nnyo. So kobeko obubaka bo basibuzaawo. Nzibirako. Musoro bagamba. Tibanange ba house manager mwe nabali eyo mukozesa episode media okudda. Ah, mukomewo mugabule sigawe ekijjulo. Bako bakakali bubawereza bubagumya okusobola okusigala nga bakola. Tusobaka eri ba house managers. Okay. Basobola okugondera bakama baabwe. Okay. Okubeera abawulize. Kubanga bakama okusirika kuwonya bingi oluusi. Omanyi bagamba asirise teyejjusa. Okay. Ya yeah, ebiseera ebisinga ye lwaki tuwangula. Okay. Ya yeah, oli n'akuvuma n'okiwulira wano ne kiyita mu kuno. Ate ye n'alowooza oba tebikuluma. Kyokka ate nga bibeera bikola ki? Nga bikuluma naye lwalaba tomunyeze ye n'alowooza oba totegeera kitegeera. Abantu abali eyo balowooza nti omuntu wabeera akola nga muntu mukulu nti aba n'entonde era abanyiganyiga gwe kikontrolinza otya? Ndowooza Katonda. Mm. Olwasooka mu nnyumba eyo gye nvuddemu mwalimu omukyala wa mutabani w'omukadde n'omwana omu. Yajja n'azaala n'omwana ow'okubiri. In fact avuddeyo ng'omwana ow'okubiri awezezza omwaka. Mbadde nkola buli kimu. Naye olumu yamboggolera. Sitya nakuyita kuboggola. She busted. Yayabika. Kubanga bwe nkiyita okuboggola, ndowooza mba sikituukiriza bulungi. Kwegamba yayabika. Yatulika. Yatulika. Ng'olwo kyatulikidde, kantu katono kanusunga lukumi. Olweri olweri. Sente ze 1 riyali zenkana ng'olukumi lwenu. Yagenda n'atuma omuntu. Abano ab'oku supermarket kubayagala ebitonotono okuba essimu. Okay. Ne babikuleetera. Kati n'ambuulira ne mugamba okay. Musajja yakuba kodi ku luggi ne ngenda okuluggula. Omanyi okuba kodi n'ossa ebintu wansi n'ogenda. Kati omukazi ng'ayombera lwaki samuwadde ssente. Nena yali azimpadde nga agamba singa aleeta ntumiza ebintu singa abireeta gulawo omuweereza ssente. Kubanga bwe bagenda sibasasudde amabanja gambeerako mangi nga ate sitegedde. Kati omusajja nayo yanguwa. Nayo nali ndina ku birowoozo byange ebirala nga nkyali mupya mu eyo nju. Omukazi yambogolera brother Segawa. Nenga kwegamba nagamba iyi naamalako naye. Akuwadde weru kamu. Naye namugamba tekitegeeza kuboggola. No, ne mugamba ndi kumpi. Naye oyogera n'ofaana nga ayogerera eri. Ne mugamba mbuuza lwaki agenze nga simuwadde ssente. Ne mugamba nange ebyo binyiiza. Olwo ndaba amaziga gagala kuyitamu. Naye nkulayiraga Katonda mugulu kati Katonda yankakanya. Ya. Tewali adobozi ya Segawa nga ligamba kakkana. In fact byali ya Segawa. Nali ngenda muddamu n'obusungu. N'oguma. Ne ngamba obusungu tebujja kukola. Olwabwe kubanga nali ndumanyi. Okay. N'oguma. Yamala naye kuba mu mutima n'agamba. Era teyaddamu kumboggolera. Ennaku zonna ezisigala zasigala. Era alinze n'avaawo. Kubanga we tuli wafunda abaana be tebalina we bazannyira. Kati ne bagenda eyo ne bapangisa wali. Naye nga taddangamu kuboggolera. Kyamuwa eky'okuyiga. Nange saamugamba nga ndi mukamu namugamba nedda. Tekyetaaga kusooka n'oboggola bw'otyo. Namugamba nange ndi muntu kubanga nange bwe nkuboggolera onyiiga. Ate nze
tombo gore danse byo sibyagara mu butufu naye ngankabera mu mutima ngura bagukaba nekati ategono gugwagala kudda mu kukaba na yewa debyo nabibade biberawo tewali kyebali bankoze ne nejjusa nti singa ndi Uganda sigawa togamba musala kubadde gujambudde sente ze in fact custom umwezi gugwa bamba mbasaba babade teberowoleza nzibanja ne bazimba okay yeah kati mu butuufu okomyewo otendereza muwalawo nga muwalawo muzira asobudde okwekuuma n'okubeerawo n'okubeererawo yes Danswaza. Mumbera yemu. Njagala obeke ebigambo byowereza abakyala bonna abaliyo nga baleka yekka abaana abakulu nga orelatinga ku muwalawo. As in. Omukyala yenna ali eyo ali myaka maama oli myaka ng'emeka? I'm towards 44. Myaka 44 kyemanya abakyala bakyaliyo. Ali eyo myaka 44 enaina y'abaana bali myaka 2. Mbutufu abaleseyo yeralikirira gwo osobodde mugaidingo otyango lyeri na kuziba bulungi yes kati nze sija kugamba by the way kansoke mbagambe muwala wa mama obago tradise muganda wange musawu mama asobodde okubanga aina doctor mu nyumba muno nenga ntuyo ze na manyige muba house manager Sawazi neno kati aina doctor rubuto werwe changa waneno nga lujjudde mmere nga tugenda balongosa auto aha bulungi nyo kati mama asobodde okuba ne doctor mumaka nenga senda azijawa wa muwalabu gauni yili wali eri era waneno wetuli tutukide wa muwala wa mama yeah. agambe kantu kireko wa mwala wange mulabeko no luvanyuma tweyongere kati mama omwana uyo omubezezzaawo mu mbeera ki okusobola okulabanga ali mulaye nga bwe tumusanze ekisooka ennyo kyenjagalidde ku mwana uyo olwasooka nali sikitwala nga nsonga yayagala nnyo oyo anti we kubanga nze buli lwe mbadde olusingangezaako omugamba nga mama oli mukambwe. Yeah. Nenga oli mukambwe. Kati nze mbadde bw'omugamba fact. You know at times facts are always bitter. Okay. Omuntu bw'oba omugamba amazima alowooza omuvuma. Oluusi n'alowooza in fact alowooza omuvuma. Si bwe kiri? Kwegamba oyogedde katugeze sali olya nnyo n'anyiiga olw'okuba kyali. Lwakyogereza. Kale. Okay. Ya nanyiga. Katate bwanyiga nze mba saagala anyige. Kubanga alinga gwe twalekawo yeka. Bambi. Kati ng'oluusi nga mbigambani. Anti we. Nga anti we engeri gyamuli okumpi. Oluusi esimu zino zishawutinga bubi. Nyinza okugamba ekintu obulala. Nga neero olina n'ebikusumbuwa. Oluusi nayingira mu gundi zange zantambulidde bubi mu gapisi zange. Zaba zikuddemu. Nga mbigambo nga mugana mwana nga mba sister sise bwati naye bw'oba onyumya naye kubanga amwagala oyo bw'oba onyumya naye gezaako okumuteeka mu layini ya bwe ndi kati ono n'amugamba n'abeerawo kati nze oluusi bw'aba namugambye n'anyiigamu mulekamu kubanga wa bigambo bitono ya mulekamu we marange ennaku bbiri nze aba atamuddamu ne muleetereza emboozi ngomanyi nti yanyiiga enewe mwebaze era mu butuufu mwebaza nnyo ya yeebala okwerabirira okay ya kale maama Donna amanya ge ye Dina maama Dina atema ye maama editor baka ebigambo bibiri bisatu byowereza muganda waffe akomyewo ekyokusooka mu byonna nsooka n'okwebaza okulaba ngu agenze ekkola n'atwala obuvunaanyizibwa ekyamutwala n'akituukiriza nsooka kwebaza kuva ng'agenda
Ogumana natamulekereza abandi abakyala bagamba omwana tata wamuweerere kulwa amagezi gaffe matono nogamba omwana tata ayina tata we ekyo ntera kulaba abakyala bakikozesa ngu tata w'omwana yaba amuweerera singa yalinda tata wamuweerere abadde tajja kusobola kumusomesa abadde tajja kusobola kumubakyali naekyo nakyo mwebaza kuteeka mintu yoze nasooka kwebaza nasooka kuweerera omwana oyo ate n'omwana waffe naye natatuswaza nasoma nayeerabirira natabanka abaana bano abayina abazadde baabwe bonna naye nafuuka ng'omwana ayina omuzadde nagumakana yaffe aba anti be natuwuliriza nakkiriza obuwabuzi bwaffe awo nakyonyongeramu amaani olunaku luyajja nga ajja kwambala diploma yeeyo yajja nantuukirira nange ninkola ng'omuzadde kisoboka ninfumba emmere nimwaniza naye nga antegeza nga tubulajjo ku tv ate najja n'omubuliwo kubanga yeze nali kumpi najja nitwekubyamu ebifaanani nitufumba nitulya nitufukamira nitwebaza katonda kulaba ngu ekyakoze ayise wange n'omwana nawe ebizibu abiyise mutatambuliddeko mukeeka nyebaza naye ayise wange kugumiikiriza kusiikira abaana nga bwe bali ekyo nakyo kyensooka kwebaliza katonda nti mukama ayongere kumuha amagezi n'okumukuwa kale n'olw'ebigambo ebyo ndowooza nja kusaba tusiibule ne Sara gikole emberi mukuru Sega. Bulijjo osaba abantu balala bakusabire nange nsabire ako Segawo nzeetaaga essaala kuba ndi muntu anange tetubisekera mukama oni nobw osaba mu lusiraamu maama gwe aba asaba katonda omusabye ebbanga eriwera sister Dina tukule emberi mukama taata omwesigwa kandi omunyarukundo mukama nitukusiima okutwakiira akaaga okubasa kufuna abagenzi baitu tukabasa kukwatagana nabo nitusiima ahabw'okuba mukama ofiteeriireho pulaani nungi ebyo nebitwarwamu omu bwerizoobu ebyo nawaabasa kubitusingurira ninsiima ntiine bukomo na bugarukiro ninsiima sister Blessed okure ngu waatuyiza kyamishana waatukorera waatugabirira ninsiima nimwe mwamisega w'okure ngu waabasa kutukora byo nebiwaarabamu nibwemu tukatuteganisa bitu ebyo natwabisingura ebyo nimbishaba ndi kubira ry omu Kristo Yesu omuzuni bwitu amiina n'olwesaala eyo banaffe katubasiibule naye nga maama nsanyuse nnyo okutambulako naabwe nsanyuse nnyo buli kimu era nsaba omukama akuwe emikisa akuwe baraka mu buli kimu kyonna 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 akuteremu baraka buli kimu kyonna kyonna ky'ogezaako kukola era nenyongera okwebaza Salina Sif olw'omulimu omulungi gwakola n'obuntu bulamu bwasobodde okubanga atuusa era n'ekisinga okunsanyusa nti n'eddiini agikulembeza okuba etwatandika okukola ffenna ekyo kyekintu ekisingira ddala obukulu nti omanyize omuntu kasooba nga Katonda omutadde ebbali mukasooka nti tugenda kukola ffenna oba omwagala oba tomwagala oba oyina omumusembeza so kati eddiini gye twasooka otteekawo ebira netubiteeka ebbali n'olw'ensonga eyo bannaye tujja sisinkana omulundi oguddako nze Segawa Mulishi ekirala bambe mwebala otuwa nelifti mwebala waati ofa mwebala otuwa ofa n'abala balabi ba Ugandan Lifestyle mbasaba bambi musubscribinga jangu si webaze maama byakoledde musubscribinga ku Ugandan Lifestyle kubanga mutumalako stress ono erast boni maama mutumalako stress ate mutusanyusa nekirala mwebale nnyo ofa eyo sibulamaama abawo omukisa sibulamaama sibulamaama bannanga aswaddi yogiyadishai singa okwebaza maama akuba afuddeyo wabweru nemirimugyakoze oba gitambulira bulungi gitambula bulungi wagambye tegintambulira bubi sijja kwogera nti nebwebale baba nkoze ki tewali kyebaali sina kyenejjusamu kale ndowooza ffenne bwe tutema ya nebwe mutema